Votere vuko mokutu jami TV Uganda kumulundi guno ngobyino muyimbiro na ultima yinja tulabe gulu gerule mukuyimba jerutandikira na chichecha musikiriza nengeri mama womuto muyite step mazaji ya mutulugunya mupaka kuulira bubinge njogera yenna kuzino mugwanga Uganda mufumbe kedde mu ebitone mu mitendere jinja wulo na jeriruka nesoro seze mutsawe chokuyimba Ronald Mayinja kwenete tegulira musajje mekete mukisawe kyokuyimba olwobu yiyo bwekitalo bwa samu nyimba ze ekitolotomya bayimbi banenga segwange nyweddama nabem Katono nyo hobu bakabula bawansawo yisalu ngomugoba nsonga ona agenda kukuvumula n'okukukolira kubizibwe ebikusibye kakanyaga mukubiri ku namba zeze zesimu muwulisiganye Mayinja yazalibwa ennaku z'omwezi nga mwenda November w'omwaka gwa 1978 ku kyalo Mpenja mu district y'e Gomba omwami David Ndawula kono mukyala Joyce Namuddu be batuzalira ennyonza y'omwana okusoma kwe yakutandikira mu bitundu by'e Gomba gy'azaalwa naye tiyamalayo bbanga pambu ate n'ayingira ekibuga Kampala atya kati kalira kuba wani Mbozi wetandikira mukukula ko nyina ne kitawe tibawangaliranga wamu tatawe yawangaliranga mbitundu bye Gomba nga yawasizayo n'omukyalo omulala mu bufunzi nga mama Ronald Mayinja omuto mama wamuzalira ddala ye yawangaliranga mu kibuga Kampala mu bitundu bye Kawempe olwo Mayinja kwe kukula n'omukyalo oli mama w'omuto yamuyimbyanga endubaali paka kuwulira bubi ekintu ekyamuviira n'okudduka waka kyokka taata we naye nti yawulirizanga nnyo ebyamugambibwanga omukyalo oli olumayinja emiggo nga wakugirya n'ekisigadde ne gikwata ettaka kali kwigamba abakadde ababiri abo bombi bamuyisanga mu mbeera yaguzibwa omuganzi omukyawe yaliwa ng'omutonde yatuuka embeera n'emuyinga n'adduka waka ku myaka 11 gyokka gye yali alina era yafunya ngongo kuva Gomba yuga mu kibuga kyempigi teyadda mabega okutuuka bwe yagguka Kawempe nnyina amuzaalira ddala gye yali abeera yaddenga naye embeera yabanga yakweyaguza lujjo yaddamu okutuukiza emisomo gye ku Namirembe Primary School mu Kampala bwe yaveeyo ng'omutendero gwa primary agukubye olukomutwe ate nayulikira ogwa secondary Mayinja musajja muyivu kuba mu misomo gye gyonna yakungula mu diploma mu business studies okuva ku National College of Business Studies kati eyitibwa Makerere University Business School okuyimba yakutandika asoma era yali omu ku bali mu kwaya y'essomero teyakoma okwo ne mu kanisa mu yabanga asabira namwe yali omu ku bayimbanga mu kwaya yaayo awo n'ennyimba yatandika okuziwandiika ekyo kyanyumira nnyo maama we wadenga ati teyayagalako mutabani we okuyimba guba omulimu gwe y'omuzadde mu kuweerira mutabani we ekiruubirirwa kyali kyakulaba nti Mayinja bw'amala emisomo gye afuna omulimu ng'ayambala masuuti maama kye yeerabira nti bulijjo ky'oyagala tekikwagala singa emmere esula mu ttama mu mwaka gwa 1995 maama Ronald Mayinja yasalawo okwabulira eggwanga Uganda nayulikira emitala w'amayanja okwongera okunoonya ekigulira magali ddiba bulijjo ng'awali omukka buwatabula muliro ye Mayinja ogwo yagulabanga omukisa ogw'okutuukisa olugendo lwe olw'okuyimbanga mpa
kuba wamukuba ku mukono. Mu myaka egyo gyennyini, Mayinja okuyimba waakutandikira mu butongole wakati mu bugubi bw'essiyinza na kulojera, nga n'obwavu bwennyini mu kiseera ekyo bwali bwamufuukira ekyambika. Albamu ye yasooka gye yatuuma Sinzooba, omuzira Kisa yamujuna bujunye ennyimba n'asobola okuzikwata amaloboozi ne zisibwa ku butambi. Albamu eyo yamuyamba kinene nnyo ddala okutandika okwerandiza mu kisaawe ky'okuyimba, kubawo yazzaako ennyimba endala nnyingi nnyo ne zinyumira abantu. Awo ne TV we zijjira era program zebalaganga abalabi baazo. Ennyimba za Mayinja tezaavanga ku ntimbe, nanti nga yafuuka sessota liri mu ntamu. Bw'olittata olye, bw'olireka tolye. Ezimu ku albamu z'endala ezaddirira ne zaagalwa nnyo abantu kwe kuli eya Kereya gye yafulumya mu mwaka gwa 1998 ne Necklace mu 1999 Nja kulondola mu 2022 ne mu 2024 mu yafulumiza Doreen. Eddoboozi lya Ronald Mayinja kimu ku byasikiriza ennyo abantu okumwagala era oluvannyuma yakwatagana ne bayimbi banna abalala okwali Geoffrey Lutaya ne Misa Kisemakula, kwe kutandikawo n'ekibiina ki Eagles Production. Wabula ebbanga bwe lyajja lyetooloola, ekiseera kyatuuka bano ne baawukana buli omu n'akwatagage okukakkana nga Eagles Production ezadde Golden Band. Ronald Mayinja ono anajjukirwa nnyo ekiseera kyonna mu byafaayo naddala mu kisaawe ky'okuyimba, kuba ye muyimbi eyasookera ddala okutunda omwoyo ng'enkoko emira ensanafu, n'ayimba ennyimba ezaagezaako okukomaakoma emitima gy'abantu abanyigirizibwa era n'ezimu zaamuzaalira ebitukula makayi byazaalira ku nsiko. Ronald Mayinja oluvannyuma lw'ebbanga eriwera nga tategeka konsati yonna oba ekivvulu, kaakati waakuba ku Serena Hotel wano mu Kampala ennaku z'omwezi nga 8 Machi w'omwaka guno 2024. Enno okwatanga obudde luno okakasa nti ebyomuyimbi ono si byakweyogeza ng'owamalibwa yasirimbwa nti weri bulwamannya aligisongolera emmambo. Mu ngeri emu kutegeeza gwe wenna eyeetaaga akamwenyumwenyu ku matama oba okusanyukako okwo n'omwagalwa wo oba mikwano gyo, ekifo kiri kimu kyokka wano mu Kampala yetal Cottages Hotel esangibwa e Kabuusu. W'ogenda okusanga essanyu n'okutuusaako empeereza ey'omulembe ssaako n'ebisulo ebirungi ebitalujjeka. Manya ebisingawo ng'okuba ku nnamba z'essimu z'olaba ku vidiyo eno. Ronald Mayinja nzikiriza ngira muwunzikira wano ate we tunaatandikira ng'ekivvulu kye kiwedde, gwe ate n'afaafaagana n'omulwadde tamusikira. Teweerabira kanyumiro kaffe kali akaatuumiddwa Tunda ku Jamii TV Uganda kuka kugenda okuyita okulaga ky'otunda eri ensi. Olwo nno olyoka ofuna abakigula mu bungi. Nfunira ku nnamba yange noti 75 8 9 6 8. Buli kimu kijja kukubirira terere nga nnyindo yante. Abankuumire, tova ku Jamii TV ku mikutu gyonna.